opposition. Muina nnyo enteekateeka ey'okukoochinga abantu okulumiriza ebitongole by'okwerinda nga mwagala okubiraga nti ddala bibi era byonoona eddembe ly'obuntu. Era mu ngeri y'emu waawo n'ebigambibwa nti n'enkikozi mugenda okutuuza zigenderera mu kulaba nti akaseera kano Uganda ng'erina abagenyi abangi mwonoona erinnya lyayo abantu bagikyawe so ng'ate Uganda eri mu mirembe era eteredde entende. Ekifaananyi ekibi kye mwagala okulaga okusinga okulaga ekifaananyi ekirungi. Kakati kya nnaku kubanga oyo mukyala oba Uganda Human Rights Commission eri created under Article 51 ya Constitution yetekawo Uganda Human Rights Commission era neyogera ku oyo chairperson engeri gyalondebwamu ne ba commissioners mu kawaira 5 mwemu akokubiri egamba nti chairperson alondebwanga president w'eggwanga parliament n'emukakasa point esooka. Kakati era ne bwaba jibwako bojja kukawayiro namba 5 mukaga constitution ya Uganda egamba nti o chairperson wa commission ne ba commissioners bajjanga kujibwako nga judge wa high court waino kujibwako bobo yagala kumanya judge wa high court bwajibwako ngo jja mukawayiro akali njagala kulaga ebigambo bye olumu lwachi kasubintu omutisa tisa simutisa tisa gano mateka tena yero oya kubanga qualifying okuba judge wa high court akawairo chikumi ya namu nya bugenda namba 3 aka constitution kagamba nti omulamuzi anajibwangako president w'eggwanga abatudde mu ntebe eyo nga cabinet emulopedde nti omuntu ono yetaaga okujjako oba judicial service commission nti omuntu ono okusinziira takola bulungi mirimu gye oba ayinamu empisa embi oba alemereddwa okukola kyalina okukola kabineeti yalina okutegeeza omupresidenti oba judicial service commission kumulamuzi oyo enkola yemu naye eya chairperson kati wanutekawo chairperson wa commission kabineeti ekulemberwa omukulembeze presidenti w'eggwanga yeyina okumuloopewa presidenti nti bamugyeko oba judicial service commission bwemala okumuloopa ono president wano mukawairo chikumi ya namu nya kamukiriza nti omukulu president ajja kulonda tribunal emunoonyerezeeko naye ajjukira president wano mukawairo chikumi ya namu nya bwalonda tribunal akkirizibwa okuyimiriza chairperson wa commission okuba nti takyakola mulimu mukaseera kukalondeddemu tribunal era tribunal eyo president wagwanga alonderako abalamuzi basatu oba abalawyers basatu abalina emyaka 10 mu field mu service bwe bamala okunoonyereza bonna aba basatu president baalonze ye mwennyini balabe oba anaagobwa oba tajja kugobwa ne bamunoonyerezaako ne bakola ripoti ne bajiwa president tufe okusinziira mu kunoonyereza kwaffe yeetaaga okugoba kati bwe tuba tutunuulira chairperson Uganda Human Rights Commission tuina okusooka ne tumulabanga ali mu kattu ayina amulonda ate nga yamujjako ate nga ensonga zino ezimu ez'eddembe ly'obuntu zirumika oli amulonda zirumika amulonda n'abo abakolera amulonda ekyo kyekisooka kakati ekizibu ffe kye tumuyinako kiri kimu nti bw'obeera ng'oli mu kutiisibwa tisobola ng'oli mu buwambe osobola okuvaayo n'osaba obuyambi n'ogamba bannange yadde ndi chairperson wa Uganda Human Rights Commission naye ndi mu buwambe akawairo constitution keyampa kano akali kali 50 close akawairo 5 munya ka constitution kebangamba nti nina okwetengera nga nkola emirimu gyange ne ba commissioners tekankolako ndi mu buwambe abantu bajja ne mundu mu meetings nina ekizibu kati ekyo kyokka kyaganye okwogera bwabanga ddala ali mu buwambe aba alina okuvaayo n'akola ensonga eyo n'asobola okuba nti abantu bategera embeera mwenga abali ku ludda oluvuganya gavumenti temwewuunya byayogera kiba kitulaga nti ebigambo ebimu byayogera ayinza okuba nga abyogera kubanga alina okukuma ekifo kye baamuwa ate be balina okumuggyako no ninawo ekyokubiri kyenjagala okutaanyaako ekyokubiri kyabulabe nnyo okubeera nti okulembera akakiiko oba oli mulamuzi n'otandika okukubaganya ebirowoozo ku kyolowooza ku musango
no way opinion yo. Kuba bisede bisinga boli bwo we kifananyi kyo gwe kyolowoza obola gabantu nti oli biased. Anti araka mumusa nyo kuninga. Anti labayo obuvunanyizibwa bwe ye bwa kukola kati yenga kya personal commission akulembera tribunals nonga ziwo kola kunonyereza awe findings. Awe findings. Ye andibadde ye limitinga. Oku opinion ze nga ye yes, gomuntu. Yes, itaina ku opinions konsonga za dembeli abuntu. Wabula kyalina okukola nadda kumata zanonyerezaako oba ba commissioners be ye alina okunonyereza ku musango nafuna obujulizi oba ne bumubula ne baba balina finding gye bakoze eyo gye restricting account kino kye twanonyereza oba kicho kyennyini kyayogeddeko nti mukochinga abantu nga ye finding gye asobola okwanga anti ekibuzo kiri bwe kiti nti yaliyo okujjako nga tugamba nti agenda kufuuka mujulizi atulaba kutelefaini yafe katika jata kufuuka mujulizi honorable Shamim Malende bwava wano yatugezeza nti agenda kusinkana banne aba United Forces of Change na ye amauli agetufu.